Munnamagye yaganyuka era yali akulira ekitongole ekikesi mu ggwanga Brig Kayanja alabudde nti ebintu ebyalabiddwa mu kamyufu k'ekibiina ki NRM akaaliwo sabbiiti ewedde bityoboola ennyingo enkulu ez'abatwala mu nsiko okuli okulwanirira enfuga ya ssemateeka n'obwenkanya. Brig Kayanja okwogera bino abadde asisinkanye bannakibiina ki NRM abavudde era Akaayi nga bakulembeddwamu Asharubyayi eyavuganya ku kifo ky'omubaka omukyalo owa disitulikiti y'era Akaayi nga beemulugunya ku buvuyo obwalabikidde mu kamyufu k'ekibiina kya NRM. Kayanja asinzidde wano n'alabula omukulembeze w'eggwanga nti bw'atakoma ku bantu abakozesa emmundu mu kulonda eggwanga lituuse okumuva mu ngalo. Bagenze tuzza mu nsiko ffe abamu. Democracy number 1 kikyatwala mu nsiko ku 10-point program. Tayinza kulinyirirwa. Nze Kayanja nga nkyali mulamu. Brig Kayanja agamba nti kyennyamiza nnyo okulaba nti abantu bakubwa n'eddembe lyabwe ne lirinnyirwa mu kamyufu ka NRM mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo kyokka abakozi b'effujjo ne basigala nga bayinaayina. Appealing to you, Your Excellency, I may be alone, but we may be 10 tomorrow. We are not going to allow this to happen. We are just studying it. Ono abadde omukambwe okukira omususa agambye nti ayagala bakulira ebyokwerinda mu disitulikiti y'era Akaayi nga bakulembeddwamu RDC, DPC n'abalala bannyonnyole lwaki waabaddewo ebikolwa by'okubba obululu n'okukuba abantu nga batunula. Before I deal with Kinyamatama and his colleague, 5 they answerable to the government. And if I'm part of this government, and if I shed blood in this government, I request them they should get it out before I reach Rakai. I'm ready to face anything. Ye Asharubyayi Kayanja agambye nti ayagala omukulembeze w'eggwanga era ssentebe wa NRM General Yoweri Kaguta Museveni okutuuka era Akaayi kubanga ekibiina kya NRM kyolekedde okufiirwa obuwagizi. Naye kyempulira buli muntu ankubira essimu aŋŋamba Asha bw'oba tugenda kudda ffe tusaze okugenda mu opposition kigenda kwonoona ekibiina kyaffe. Singa batakoze mu bwangu ekintu ky'okujja okunoonyereza n'okulaba kiki ekyaliwo. Baba mu ku bassentebe ba NRM ab'eggombolola batiisatiisizza nti bagenda kwabulira ekibiina kya NRM singa tebafuna bwenkanya. Tetuli bamativu era twagalawo ne Asharubyayi Kayanja bamulangirire. Bweba tebamulangiridde tetujja kuddamu kulondera NRM akalo era tugenda mu nuupu. Diera fomu ze batuleetera zali mpangiriza bikikuli. Noonyeze ddala abo abajja n'emmundu obuyinza babujjawa okugenda nga batalaaga ebyalo batiisatiisa abantu. Shafik Galiwango, BBS Telefina, Gambuze. Let them prepare as they said that they will kill me. Ready. These are bullets. Can you see? These are bullets in the bush. Let them show me the bullets. These are poison all over, attempting to kill me. I'm still alive. I can't be threatened by anybody. I respect them, but I don't fear. You can find out from my colleagues, I don't fear. If they want to use that chance that I retired in the army, yes, but I'm still alive. Kinyamatama, 10 years in parliament, no word, instead you attack Azake. Did the people in Iraq send you to attack your fellow MPs? The only word they had from Kinyamatama, attacking Zake. Javira, have you ever said a word? Let's go to the parliament and bring those tapes where you said I defended people in Akai. Don't people in Akai have problems? Today I happened to meet somebody whom I will not tell you the names. He said, Kayanja, people, he's a very big person, a PS, who just visited, we went for burial. And reaching there, people start talking about Kayanja. He said, what Kayanja did for you? Talk about Zukuka. I don't know whether you people, pressmen, you have ever heard about Zukuka. People were dying hunger in Rakai. I said, what is this?
I had planted more than 30 acres of cassava. They stole all of it. I said, let them eat instead of dying. I said, what should I do for these people? I opened up an NGO called Zukuka. In English means wake up. Supplied all the seeds, supplied all the cuttings, we fought hunger. Others managed to buy vehicles. But now you hear the president is running left, right, UPDF, being stolen, being taken. I started it long time ago as Kayanja. I told the Gombola chief, you can ask her, she's a lady. That if you want to steal, don't attempt to steal the man of Chifama sub-county where I come from. You steal. But they were protected and they stole money. I have all the details, I have all the information given to me by the same sub-county chief. $1 million, they were giving them $500,000. The rest in Tibazayambisiza Mukube Papula. Ulila. We need to do something. It's my humble request. This thing is not happening in Rakai. It has happened in Rwengo, Masaka, Kalungu. Today I've had Kalungu. I didn't expect Kalungu to have the same. But now the MP there, the lady, she's protected. Because I was one of those opposite to her to say, I will not stand for the movement, I will come independently. Kumbe she had already assisted. The danger. She's a very clever. This Minister of Water, she's called Sechindi. She's very, very clever. The president should really maintain her. She made an assessment ahead. I said, I'm still a movement. I will stand for the movement, but not in this group. This thing is everywhere. Why don't we really sympathize with the president? President that is in Busega market, a president? Where are we? Where are these ministers? President to reach a stage of going to Busega. For what? And where are they? And what are they doing? I'm not a minister, and I don't wish that I should be one. No. I'm there for the people. I will hear people's voice. I've not stepped in Rakai since they finished the elections. They are calling me left right. Because they want to demonstrate. They say, we want to demonstrate when you are here. You are the one who has been telling us why you fought. You have been telling us how safe the movement is. We have been voting movement because of your words. Come down. Come down here and tell us. People being beaten, sticks, full of the so-called drones. Where is the police? Because if I go to Rakai, I'm going to attack 5 people. 5. RDC should answer me. If I'm born there and I'm a general, I will use those 2 positions. Him to answer me. He had attempted saying that he's the head of security and he's head of elections. Since when? Why did we have the district registrar? DPC, where were you? These are the people, the 5 I'm going to ask questions. Diesel, what did you do? For them, they're supposed to do things secretly. Yes, but it's high time to give us their reports. Don't go far. Don't go far. Ask the diesel. We should look for the diesel of that district or the Director General Internal Security. I'm really requesting you humbly. Look for the Director General of Internal Security Organization. Are you aware that volcano is there and it's killing people right now? I looked a fool. That's the only thing that defeated me in my intelligence, whatever. I looked a fool. I said, I don't know. See, people are dying, you are sleeping. To find out, this is not there, that he went for holiday. To find out to the Giso, that the Giso is not aware. Can you imagine? President State House is aware, but the people on the ground, they are not aware.
It defeated my mind, and I knew the president has intelligence. Let him use that his own personal intelligence. This thing that doesn't need to take 3 days because their staff is responsible to answer the 5. Let them give us their independent report. If they give me report and I'm satisfied, I will come and apologize. I promise. I will come and apologize. If I look at their report and satisfied, people are showing us results. 52, 152. 28, 328. Ma. People are stupid. This was an opening voting. People lining up. Everybody is seeing. It was a very, very good voting. Where the people are 2 in line and you make it 200, whom are they fooling? But the 5, they are the people fooling everybody. I'm after the 5. Before I deal with Nyamatama and his colleague, 5 they answerable to the government. And if I'm part of this government, and if I shed blood in this government, I request them they should get it out before I reach Rakai. I'm ready to face anything because of my people. My mother, she slept crying. My mother, 90 years, crying on the phone when I called her. She Kayanja Bino biki. Nange nawe avudde nengenda mu ekifamba nonde nkuba akalulu twasimbye mu line simanyi babadde 270 mbameka ate oli yafunye 0 ate kukakana kyafunye 5. Mama wange emyaka 9 naye nakiraba nga omuntu takiraba. Atambulira ku migo akirabi nze ngane bajja kunziika ne mama wange manyi ekiŋŋaanya ogendayo agenda kusobola tunula nga ndabi angaye nti bulijjo oŋŋamba nti mwalwana ebyo bye byabalwanya bulijjo oŋŋamba nammwe baafu ebyo bye byabatta. We are not going to allow this to happen. We are just studying it. It's just a matter of time. I'm born from Rakai. We have been getting 90 plus for the movement. People are calling me left, right, that I should not blame them when they go to know. Because they have seen there is a problem within the movement. Movement to movement, you kill each other. Movement to movement, you slash somebody. Who is Javira? Stupid. Javira. He stands and starts abusing me. Into the whole district, Chifamba sub-county where Kayanja General comes, it's full of noob. Thank you, Javira. You have so many people who are supporting you. You have bags and bags of money, which I don't know where you got it. Where do you get that money? Kinyamatama, millions and millions you are dashing. Bags and bags. You never campaigned even singularly. That's what I was told. But you have support of the RDC. Threatening everybody. You must give Kinyamatama. You give or you don't give, she will pass through. I'm the RDC. Woo! Obote, Wakasisi, Nyamurunga, they were there. But where are they? 27 guns, money to remove them. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Jangu kusomere ku dduwa okuva nedda edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa, omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kukusaasira, ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi
mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omudidi gw'ensimbi z'omuwoomusolo ogwayiiriddwa mu kamyufu ka NRM n'obumenyi bw'amateeka obwayoleseddwa abasajja abali mu yunifoomu za poliisi n'amagye g'eggwanga. Ekyo NRM kye yabaddemu bw'okuyita okulonda oba ozizza musango nabo bawetaaga kusibwa kuli tekwadde kulonda. Ebyo nno si bigambo byange, bigambo bya Meja General Eri Kayanja, mwenna gwe mumanyi bwe mwategeera ennyo mu operation Wembule. Oluvannyuma okuleeta muwala we mu byobufuzi ne bayiwa omudidi gw'ensimbi omuyitirivu obungi okulemesa muwala wa Kayanja okuyitawo mu kamyufu ka NRM. Ne balita ne drones 50 okwetola district n'yadde yeesimbyewo, zonna nga zize kukola mulimu okulemesa muwala wa Eri Kayanja okuyitawo mu kamyufu ka NRM. Ne batakoma ku ekyo ne bamulangira okubeera omwavu era omukadde eyali kyayalingedde atakyalina makulu. Byamulumye nnyo n'avaayo mu bukambwe n'obunyiivu obw'ekitalo n'abawooninga n'atuuka n'otubikulira amagulu ge atulage enkovu z'amasasi agaamukuba mu lutalo n'emirundi gy'asimattusa obutwa obugezeddwako bagezaako okumuwa okubeera nti bamutta. Awo tutuuse ekikyafudde NUP okubeera ey'amaanyi okutuusa olwaleero bwe nkikugamba osobola okwewunya ate nga kituufu. Ekifudde NUP y'amaanyi nga bagirwanyisiza mu buli ngeri esoboka yonna n'ebalemerera mpaka kati. Munnange ensonga eri eki butakozesa ssente. Olunaku NUP lwerituuka ekiseera nga nayo emala kusasula ssente iffe okukola bye tukola eriba egudde. Olwaliro ffe buli kyonna kye tukola mu NUP tukikola kuva ku mitima gyaffe. Obulumi obuli mu mitima gyaffe ku lw'ensi yaffe engeri gye yonooneddwamu bwe butukozesa bino byonna bye tukola nga tetwetaaga tusasula wadde ennusu n'emu, era nga tubikola tetufuddeyo ku ki ekinaddira ku bulamu bwaffe, ku famire zaffe ne ku byobugagga byaffe. Ago ge maanyi ga NUP awo gali. Era kyova olaba nti nnuma nnyo simanyi muzimu ki ogwalinnye abamu ku bakulembeze ba NUP. Naddala omuli bano abakyala beesimbyewo ku kifo kya Kampala Woman MP ne baggulawo oluggi lwa fitina ne batandika okugaba ssente. Essaawa eno ng'osanga aboogera ku Shammalende bye bamwogerako nga si lwakuba nti bituufu, wabula baabasasudde boogere ebyo Shammalende agwe. Nga n'aboogera ku Zahara Luyirika bye bamwogerako nga si lwakuba nti bituufu, wabula baabasasudde kwogera ebyo Zahara Luyirika agwe. Obwo bwe bunafu bw'ekibiina okugenda okutandikira. Tujja kufundikira nga naffe tulinga NRM. Ekyasuula NRM kutandika kukozesa ssente abantu bagijjamu obwesige naye bagenda kusasula busasuzi buli kyonna ekikolebwa erina bba wa ssente okikola. Kakube kwambala t-shirt eya kyenvu buli gola bajambadde ekitolinya bafunye omutwalo gwa Uganda ogwa ssente. Awo bwe bunafu obwo. Ate kati ffe ge maanyi ge tulina tetukozesa ssente tukola ku lwansi yaffe ge maanyi ga NUP. Chovola bibalemeredde banoonya bagikwata n'ogirwanyisa wabalemye kubanga mitima gyaffe gye balwanagana nagyo. Era wano njagala okugambira ababulooga bannange tuludde ebbanga ddene nga twogera ensonga ez'eggwanga lyaffe. Mbasaba tetukkiriza bakyala bano kutuzanyisa byabufuzi kuriducinga struggle yaffe kugijja ku levu y'okununula ensi yaffe batusse ku levu ey'okulwanira obufo naffe ne tugwa mu eyo trap. Kibi nnyo twebeereremu tusigale nga tuli focus. Ffe omulamwa gwaffe ne focus yaffe yonna erina kubeera ku butya pulezidenti waffe bw'atudde mu ntebe. Kubanga okuwangula kwa MP tekugenda kukyusa ggwanga, wallahi tekisoboka. Eggwanga ligenda kukyuka nga pulezidenti waffe alayiziddwa ne bwaliba MP azoomu nga gwayingire naye mu bukulembeze ba election zigenda kubeerawo. Bangi abagenda okudduka mu bifo nga teri abagobi babirekewo nga biri vacant tulonderemu abantu abalala batambuze eggwanga yaffe n'omukulembeze waffe. Oba okitegeera. So muve mutwapuza abakulembeze abalwanira obufo tudde ku mulamwa gwaffe.